Sabiti eno mkulembeze gwanga jeno yoli kaguta tibuhula Museveni yategeze gwanga ngaba sawo bebamuzula mu olumbulegero kyole kya COVID-19 bino Museveni yabiyogeria kololo ku mukolo gwo kugula utula parliament ekitundu ekyokusatu olwalero bannakibiina kya NRM nga bakulembeddwamu ombaka wa president Lubaga Anderson Bulola babina nisengatone bagenda okulaba kono okubuuza ku mukulembeze gwanga wamu n'okumusaasira obulwadde obumuluma wabula bannabyabufuzi betwogeddeko nabo ku nsonga ya banna NRM okugenda okukyalyako pulezidenti bakiwakanyizza era ne bategeeza nti ab'ebyobulamu baakirambika lunye nti omuntu yenna afunye COVID-19 takyala yadde okukyalirwa kati bano bo bayitawa ne baveeno ne bagenda basiikane omuntu alwadde COVID ekyo ne ŋŋamba nti abakikola ekyo bakikoze mu bukyamu tibambadde nga tebazisibidde mavivi bagenda wa pulezidenti bagenda kulaba pulezidenti muli basawo munona kyebo pulezidenti wano ebasabidde nti buli agenze wa pulezidenti Museveni takkirizibwa okuddamu okwetaba n'omuntu omulala yenna era nti batwalibwe mu kalantiini ebuuza nti abantu bano okujjako nga balina ekigendwa kyakusaanyaawo eggwanga lyonna kiki ekibatwala okulaba obulwadde wa COVID ate nebabakkiriza ne baddamu okubeera amaani ndowooza bano bandi badde bagenda mu kalantiini okumala ennaku zaabwe endala 14 kyokka bo abalala kano bakayise katengo omukulembeze eggwanga wamu ne banne ke balimu olwakazitowa abazungu ke batadde ku Uganda olwa Uganda okugoba emize gy'obusiyazi mu ggwanga lwaki mufuna akatengo bw'oba nga yembeera eyo gye mutaddewo timutidde abazungu ani yagamba nti twakutonda kulembera Amerika obukomera weebuli awo museta usimanyiti weebuli batandika okukolako babifumbe bulungi bakwotereze ate tiweerabira kadduyiro kaffe kali kwatukoleranga naye era mujja kudduka nnyo ne puleesi ejja bakuba nga muweza tiwali sente zikola nga mudduka mwewole mu bazungu obufere obuli wano bwe butawaanya abantu kati mu gavumenti ya Uganda n'okuleetera embeera abakulembeze okutya bannaabo Chokai minista w'ensonga z'ebweru w'ekisikirize eromba kwa cha dondo isti mwada nku nyingi atubulidde nga batandise okukunganya emikono ejija mu president Obwesige toka semateka akwairo namba 10 mu 7 katuga abatukirizibwa mujja mu Obwesige tura banga ali incapacitated katona ali kundiri tusobola twagala yatute unaga janga abaka ba parliament abo position tuwe tujja mu tema mu 7 Obwesige kuba Obwesige kubaga semateka tugamba tusobola kupimpicha kandi ku level yobyo bulabu ningira kugamba nti ebisiya gabigaddwa mu Uganda tetujja bikozesa ebyaleetebwa abazungu ate abazungu ne basalawo nti visa bazisazizzaamu tebalina kutuwa buyambi ekyo nakyo kiyinza okuviiramu omukulembeze embeera eyo mwadankunyingi agamba n'ekisooka pulezidenti Museveni amenye ebiragiro bya COVID-19 n'atuuka n'okukkiriza abantu bagende bamukyalireko olaba abantu bali mu makooti lwa COVID emisango gikyaliyo ate mwami Museveni twamukutte lubona obujulizi yabwewaddeko kale ate lwaki tetumuvunaana so wadde tebaagala mutwala mu kkooti n'amateeka nga bwe gali naye ate tusobola omugyamu Obwesige wansi wa kawaira ako naye tukyakirowoozaako bannabyabufuzi abalala bagamba nti kyekiseera amalwaliro omuli ery'e Mulago n'ery'e Kiruddo bategekewe banajjanjabira omukulembeze eggwanga wabula bano bajjukiza pulezidenti Museveni ku nsonga y'abasawo abaakola eddagala lya COVID-19 nti batandikire ku ye okujjanjaba abazungu baakatugoba wiiki 2 kati buli omu ali misinde kkooti ziri ku mugongo mujja kudduka temunnaba paka lwe munaatereza insitisoni za Uganda mweyagalize bulijjo kye mbagamba okwagala ensi yammwe ab'emulago muteeketeeke bulungi wodi ya pulezidenti wagenda okubeera mu kiseeko buli kimu ekyetaagisa naye ng'abantu abamusinkana nze suya balina ebigendererwa ebyabwe ebirala ne baba nti baleese n'embeera ey'okweraliikiriza bannayuganda Kiyingi Moses Delta TV amasukkulumu